ya mukama face Kristo lyebazibwe mujebale mikwano gyaffe mujebale eja Friday abaana bamanyi okusanyuka wano abakozi ba Salt ng'owulira bagamba it's a Friday no babuza ni Friday mujesungako ki simanyi oba bwe batebo besunga ne Monday ewamwe yo kiba kitya kubanga fa abamu tetwesunga nnaku zagenda mu kugandaala ennaku ezegandaalo naye nga mbakulisaayo mu wiiki eno ya byafaayo olwaleero wetwogerera ennaku z'omwezi teziri 8 ku Monday zaali 4 ku Lwokubiri zaali 5 ku Lwokusatu zaali 6 ku Lwokuna zaabadde 7 leero ziri 8 mbaze bulungi kandi ennaku ezo 8 zimaze okukongoka ku nnaku 365 ennaku ezo 8 zimaze okukongoka ku nnaku 365 nolwekyo yawula olaba omwaka bwe gutandise okudduka gwayina vision ogituusizaawa tugisabidde okuva nga lumu ne kaakati tugisabira era tetugenda kussa mukono tukkiriza nti first quarter of the year mukama ajja kubaako byakoze hafu y'omwaka mukama ajja kubaako byakoze third quarter mukama ajja kubaako byakoze omwaka we gunaggwerako wajja kubawo ebikoleddwa eyesuubiza okuwandiisa kampuni ogiwandiisiza eyesuubiza okugyayo passport ogijjeeyo tulina okuyiga okukola ebintu nga tetubikolera ku pressure njagala kutegeeza gwe wenna gy'oli ng'olina passport yaffe eri eya bbulu kubanga nze yo gye mmanyi bano abalala bakwata eza green eza red abo grade ndala nze ndi naawe mweno eya bbulu eya Uganda passport mukwano yaggwako nga 3 omwaka ogwaggwa passport ekola kakati ya East African Community owulidde kati wakyusiza passport tonaba duka misinde ogikyuse olugendo okujja nga wemaze okukola kyoteeka okukola ekisookerwako driving permit gye wali ogambye nti guno omwaka oteeka okufuna permit abamu oli renewinga abala wali ogambye guno omwaka ogenda mu driving school ewaffe Masaka bagamba nti entamu ewulira muliro gusooka bw'obanga ofumba omuliro ogusooka ne gutanoga ekyo kye bayita ebikonwa emmere ebemaze okukona n'olwekyo njagala olowooze ku pamiti yo obanga eri valid actually era nayo bagikyusa ayina pamiti eri enkadde bagaba empya ya East Africa passport bagikyusa passport yo tekyalina mugaso gy'oyina nga yeri enkadde era omwaka ogwedde we gwagwerako emigaso gya passport enkadde nga gyo gigwereddeyo ddala ennaku 15 2 ezaasemba okumalako omwaka ogwayita nga toyina embassy gy'otwala passport yaffe eyo enkadde ne bakuwa visa kubanga banaakuteramu visa nga yenkana etya nga bakugambirawo nti yo passport is invalid ng'olina okudduka ate awo bikolere ku speed so mbadde nkukubiriza nti jjayo passport yo era bangi abannebaza bwe nabagamba ng'omwaka gugwako nakozesa December oyo okuzza obujja ebintu bingi ne mbabuulira ne bagamba bannange passport yange namaze ogitereeza permit nagitereezezza bw'obeera ne passport yo n'endagamuntu yo ne permit yo obeera Munnayuganda ajjudde naye twagamba nti olw'okwolesebwa omuntu ateekeddwa okubayo kampuni gy'awandiisa era abamu ne mundabikira nti mugenda kukikola
mwakikoze byo wali ogambye omwaka oguwedde byonna nti ojja bikola mu guno omwaka ennaku zino 8 olwaleero Friday wabikozeeko oyinako kyotuuseeko kubanga bw'oba onowandisa kampani naye nga mwamaze dde okwogera ne lawyer era nga memorandum of understanding oba constitution ya kampani yo nga eri mu kuwandiikibwa awo manya nti oli kubatuuse erinnya bwe liba limaze okubeera reserved manya nti oliko watuuse bw'obanga omaze okuzza obujja passport yo manya nti oliko watuuse bwe kibanga kati singa babaawo ekidduka pamiti wagitereezezza manya nti oliko watuuse kale ndowooza abo njogedde nnyo n'ab'omu kibuga naye naawe abeera mu kyalo olina tageti zo ku goolo ze wasimba waakiri omupiira gusimbudde gutuuse mu senta kubanga tulina goolo zinyingi ezimu zaali zakuteebebwa mu wiiki esooka oba okuteekawo entandikwa mu wiiki esooka entandikwa eteegaanika emikwano gye wali ogambye okwesalako bwe twakola puroguramu yaffe empanvuko eya frenemies abantu abo balinga emikwano naye nga nseekeezi ebigambo mwe mwabimpa nabagamba mumpeeyo ebigambo ebitegeeza frenemy ne mugamba enseekeezi kirumira mpuyi 2 munnanfuusi bingi bye mwaleeta naye nga twali tugamba ti omwaka ogwayita gwatusomesa embeera yatusomesa mu bye wasoma biriwa by'okyusiza mu guno omwaka biriwa bye watandiseeko bafrenemies okyagwa mu bifuba byabwe obudde bwabwe okyabulinanga bwali obulina luli oba katuwalabuka okyusiza lokationi kubanga twagamba nti eriyo ebifo mwe tubeera nga mu kifo kyo tugattako bicontributinga mu kututoolako era ne tugamba nti tubitegedde omwaka ogwaggwa twagamba tubitegedde era ne tugamba tugenda kukyusa tuve mu bulamu obw'okwekaniikirira wangi tuve mu bulamu obw'okwekaniikirira fake status tudde mu bulamu obwaddala obwannamaddala reality tudde mu real life katonda atusitule okusinga ffe tuneesitula nabagamba kali akagero kafe akedde ak'omupittu mu St. Amani Enkoni wakate munene wachikere mutono wachikere yewaga atemere kumune wakate wachikere yayabika atematu eno gye tutuuse ogenda okuliranga era abadde mu status etaliyo nga bagamba waaw yayabika wangi sente bwe zikuggwako ng'olivinga status etaliyo bakwogerako nti wayabika kati ogwo gwe mulimo gwabwe era tonyiiga nnyo tobakyawa badde be baazirya bwe boogera nti wayabika kkiriza nti wayabika start again naye ate gwe atanabakwabika leka bakulabe ng'eyayabika naye nga ku magezi kwotoola wejjeeyo mangu okusinga embeera bw'eneekujjayo wewanuleyo otandikire wansi olinnye mpola mpola one step at a time kyeŋŋamba ekyo nti esande eno eweddeko tusooke tugikubemu ttooki ekyakabenje nti abantu abasinga obungi babulidde mu byabufuzi ne beerabira ggoolo zaabwe
kenchiddemu abantu abasinga obungi babulidde mu byobufuzi ne beerabira ggolo zaabwe bannabyabufuzi boolaba eyo eggolo yaabwe gye baasimba bannabyabufuzi boolaba abali mu bibiina bavujjirirwa bassekinnoomu era nabo bayina ababavujjirira abakulu abanoonya obululu obwa pulezidenti bavujjirirwa nabagamba nti ne Katumba era naye ayimira n'akugamba nti munange abantu nze bampa ssente eyatandikira mu kamotoka akaabika omupiira tumulaba ng'avuga mmotoka nsajja bayinza okuba tebagimuwadde naye taata ggoolo ye yagisimba aliko watuuse nti omuntu asobola okumwesigisa emmotoka ennene kati abantu balubatu nnyo bw'ogeraageranya miliyoni 45 eziri mu Uganda abeesimbyewo bonna bw'obamalayo ndowooza tibawera 10,000 olw'okuba sina statistics ku ngalo zange kyenvudde Ngereza ku muwendo omunene kubanga twalako bamemba ba parliament bwe banaaba bangi olwa districts empya ezaagunjibwawo bandibeera 600 abo tubajjeeko kakati balaba chairman ba districts balaba mayors balaba councillors ku miliyoni 45 nkuwadde ekisembayo obunene nti abanoonya okubalonda abali mu politics tebawera 10,000 okitegedde ate mu abo oyinza okuba nga ddala toliimu oli mulonzi gw'ogenda okulonda okuva ku pulezidenti okutuuka ku kansala era gwalonda ne ku LC gwalonda abakulembeze ab'oku kyalo naye gw'ossaayo ddi omwoyo ku bibyo weekebera ddi olabe performance yo kubanga osobola okuteeka abali mu bululu ku minzaani noga nti gundi ali bulungiko gundi akola bubi gundi akola bubi gundi akola ddala bubi ate gundi yakola ddala bubi nnyo naye gwe okola otya olwaleero nga Lwakutaano kitegeeza nti ennaku zikendedde nnyo kubanga okulonda ndowooza okuli prime okutadde abantu ku bunkenke kwa ku Lwakuna tujja kgenda okutuuka ku Lwokutaano nkomewo okukola emisingi ng'ekyo nakyo kyawedde olw'ekyo olw'okubanga kigenda kuggwa mangu wandibadde okiwa obudde butono kubanga gwe ennaku zo 365 ogenda kuzitambuza tezenkanakana lunaku lumu ogenda zitambuza bw'obanga gwe mu politics mwofuna nsonyiwa gwe ggoolo zo ziri mu kunywa bangi nga mu politics mwe bafuna ne bw'okola otya tibalyesimbawo obulamu bwabwe bwonna naye babeera bakutte ensawo ezaabo abeesimbyewo in fact bamanyi okusendasenda oli ne yereetera kasitoma we ne yereetera omuntu we n'amugamba tukumatira abantu bakumatira lwakuba totambulatambulako naye singa otambulako due to public demand baagalobere mubaka wa kitundu baagalobere chairman wa kitundu baagalobere meya oli n'akumatiza n'akuyingiza mu byobufuzi neyewa n'ekifo n'abeera campaign manager oba n'abaako ekifo kyonna kyatwala naye ng'awo we yeetadde nawe wakutadde nga ye ggoolo ye 2021
yava emabega ne golo ye 2021 yayingira ne golo ye era wetwogerera kati wetwogerera abalya mu byobufuzi baliira ddala akutegeeza nga bw'alina abagenda okukuuma obululu akutegeeza ebintu bingi nga ne bw'oba wali ogambye nti nze mu politics siriteekamu wadde akanusu aka kati olina okuteekamu kyena bagamba nga n'ebyokwesimbawo tebinabaawo negamba nti bw'olina mikwano giri genuine oba olina ba frenemies kubanga oli asobola okutandikako naga nti ate owali wadde 10 kyojja kuteekamu ffe tujja kukolera bwoya ffe ba musaayi gwo kati bw'oba omaze okuyingira amazzi n'otuuka mu makkati g'ennyanja omulunnyanja bw'azikiza eryato sente ezayogerawo nti zez'entambula oba ekutuusa butuusa oba entambula ekuza gy'ova kasitaabanga kati bbeeyi mugyogerera wakati mu nnyanja toba na choice wangi basobola okukugamba n'ogiwa omuliro ne bakulaga nti ebigenda okukolebwa byonna bya bwereere bwe batuuka bagambira nti kati leetayo ku ssente osobola okwewuunya nga tokyalina kyakukola abamu omufiirirwa ebizimbe byammwe poloti zammwe wezitundirwa kati nga wano mu Lubaga bwe tuli beesimbyewo ndooza 10 oba na 8 oba 14 oba 18 awo naye alina okuwangula ali ogu omu naye bonna balina okuspendinga nga ziva mu kwewola mu kutunda ebibyo oba mu kumalawo emirimu gyo kale waliyo abali mu byobufuzi nga bali mu kukola kyekyantuuteyo okuba ekkoona eryo wangi bo bali mu kukola kati olwaleero ng'ennaku z'omwezi 8 njagala tube nga tulowoleza wamu ennaku 8 ezitambudde Katonda atuwa 365 kuvuddeko 8 kuvuddeko 8 ozikozesezza otya oyinza oba tolina bikwatikako naye nga bwe ngambye tandikako waliwo omulimu ogukoleddwa gw'ogamba there is some work on the ground that I have done mugandalo lino lye tugenda okuyingiramu njagala olowolezeemu twasoma mu Matayo sura 16 okuva kule 13 okutuuka kule 17 nga tulaba Yesu engeri gyakozesaamu eggandaalo n'agamba nti abantu bampita batya ne bamubuulira abantu babamuyita n'amala n'abuuza naye mmwe mumpita mutya nabo ne bamubuulira Simoni Petero n'abakiikirira n'ayogera nga Katonda bwe yamubikkulira kubanga Yesu amugamba nti Simoni omubiri n'omusaayi tebyakubikkulira ekyo naye Katonda omulamu so amakulu gaakyo nti weekend eno gye tusanyukira it's a Friday abamu nga mwesunga genda mu kimere abala mwesunga genda ku mikolo mwamaze eddoozi golola saagala obeere taken by surprise mu programu y'emisingi tulina ekigendererwa olw'okubanga tulina ekigendererwa nga ne programu eno ya nsonga njagala tuve mu mikyamuko gy'emikolo n'embaga ne politics n'ebyokulonda gw'oli mulonzi by the way benjogera nabo basinga obungi
balonzi mwebala okubanga mwagala kulonda mwebala okubeera abalonzi okumala ebbanga mwebala abagenda okulonda nga gwe gusooka kikulu nnyo okwetaba mu nsonga z'eggwanga lyo ne weenyigiramu n'obeera muli alright naye weetabanga mu nsonga zino nga naawe weeronze ng'omanyi woogwa togabira bantu gafo nga gwe tolina kifo n'ekifo kyo olina kikebera na kwetegereza bulungi era njagala kutegeeza nti bonna abagenda okulondebwa over this weekend actually bo tebalinda weekend every night bakeesa nga batunula nga bali mu kwekebera wiiki gye bamazeeko amaanyi gaabwe gali luddawa obunafu bwabwe buli luddawa ebibakangakanga bivaawa bayinza kubiwangula batya ne bagamba amaanyi gaffe gali wano awo twongeremu amaanyi obunafu bwaffe buli wano awo twongeremu nnyo amaanyi ebitusoomooza tubikolere ki bugenda okukya ku makya nga buli munnabyabufuzi yamaze dda okukyusa enkuba wangi every day counts ffe tubalaza kulonda naye bo babalaza kulondebwa nga bakimanyi nga beŋŋambye nti bano abali 14 omu yajja okuyitamu kano akaseera oli wasikiramu oluta najjayo akakodyo ke batalowooza era ndowooza alabikanga asembyeyo ku 14 ali bulungi alabikanga akulembedde ali bubi nnyo kubanga obudde bwonna akakafu bakamugjamu empaka tuzirabye nolabanga rapu zonna ono amuvaako mabega ku mugongo n'abanga yakkiriza nti ye namba 2 n'abanga yakkiriza nti ye namba 3 n'abanga yakkiriza nti ye namba 4 naye kubanga okuvuganya tekunaba kugwa the race is not yet over you cannot count yourself a winner tosobola kwebalanga muwanguzi mu mpaka ezitanaba kugwa osobola kukola otya osobola kulwana kulabika nti oyongeramu n'ag'omu buto kubanga benkugamba nti osobola kukuuma bukuumi namba emuuyo mba nkulimbye ogikuuma ne bakuyitako so njogera kuno nakuli naye nga byenkugamba bya nsonga abantu betugenda okulonda basula bakulungutanya emitwe gyabwe okulabika nti bawangula naawe oli muwanguzi mu bulamu bwo ogenda kulonda bali abalenga strategies ez'okuwangula oba naawe otaddewo embeera ekutuusa mu buwanguzi bakuba kampeni wiiki eyaggwa bakuba kampeni omwaka ogwaggwa kati bali mu final touches actually omwaka ogwabwe gugwako lwakuna gutandika lwakuna okugwako kulonda kutandika lwakuna okusinziira ku electoral commission okugenda paka mu gwokubiri ng'ennaku z'omwezi 4 naye era bw'obala tewali budde tetukyayina mwezi ekikutwalira obudde ekikulwisaawo okuyingira ewaka kyolowoolezaako n'abamu mulowooza nga waliwo obuvuyo waliwo obutabanguko osanga omuntu ganga nze naweddemu amaanyi agakola
nze nabaddemu amaanyi agakola kati ngenda kubeera awo bwe naabanga ndi mulamu mukama nga mpisizaawo awo nja kukola ng'okulonda kuwedde. Abalala bali serious bali mu kukola. Abalala bali serious bali mu kukola. Ewaffe Masaka eyo nzijukira nali muto n'omwaka sigujjukira. Naye nalaba era nawulira. Mbu waaliwo ekipapajjo ky'omwezi ekyali kigenda okugwa. Oba kyali kiva ku mwezi oba bagamba nti waliwo munyenyemu yabajjukamu nga baga nti abazungu bagezezzaako nga basobola bakiwugule bakisule mu nnyanja, naye nekizuuka nti negasse mayanja tegakisobola. Abakulu mukyajjukira nze nali muto ne bagamba bwemala ne bakisula mu ssemayanja amazzi gagenda kwanjala ensi yonna. Ensi ejja kugenda mu matabanga gali automatic era ejja kugwawo. Ne bagamba kati basazeewo wakiri bakiwugula ekibeeko tundutundu ly'ensi kwe kigwa, nga ne tundutundu ly'ensi kwe kyali kirina okugwa Afirika baali bagironze edda yerimu abatagasa. Bakyakituvumira ekyo bagamba tetugasa, naye tutudde ku ttaka jjemu, tuli mu musana omulungi, bye tulima Katonda yabituwa sibya genetically modified seeds, not at all. Eyo topic eribeera yalulala njogerako nnyo era nga nsaba parliament eye-11 egenda okuddamu okutandikira ku ekyo okumenyawo ekyali kyakolebwa parliament eye-10 okubanga yali yakkiriza nti ensigo enjingejinge zitongozebwe. His Excellency Yoweri Kaguta Museveni n'agaana emirundi 2 on record. N'ababuuza mwagala ntongoze GMOs bwe banaaba baleesengera tekinologi akola omuntu era mujja kuleeta tubiwandiike tubitongoze. Naye kwali kulengera wala olw'ensonga abazungu batutabudde batuwadde amasimu buli kaseera agatubikira agatuwa ebintu ebikyamu n'ebirungi mwebiri era be bakoze emundu ezimalawo ensi. Abali informed mukimanyi nga newankubadde nga mu nsi yonna Africa contributing only 15% of the population ku yensi yonna, naye era baagala Africa eggwewo. Kaakati emundu bazituwadde abamu ne tulabuka ne tugaana okuteŋŋana ne bagamba kale kati katubalage science ne tekinologiya ne babiyisanga mu legislators mu mawanga mangi babitongozeza, naye era amawanga ga Africa agamu gatandise okukaaba bakugambirawo nti ensigo kuno yakwe kati tugirina, so nga ate tubadde n'ensigo yaffe tali yakusaba bazungu. Tewaliwo kyakulwanyisa kibi ekyenkana okuba nti emmere bagikuwa buwi era nga babagikuwa bw'ogiteeka mu ttaka lyo lirina kulinda yaabwe eyo tadiddamu kubala mu ttaka eryo. Nga bwe ŋŋambye eyo topic nnene katumalewo ebyokulonda fe abalengere wala tujja kubategeezanga. Sina kyentya kwogera kasita manya nti kyenjogera kiyamba abantu bonna ate kibuildinga future ennungi. Mba nyino kyogera as long as ndi informed ku kyenjogerako. Naye mbadde nkugamba nti bano abantu bo beetegese baagala emyaka 5 mu maaso buli lunaku lwa nsonga gye bali. Ennaku zino kati zonna za nsonga. Kyenvudde nzija olwaleero nga njawukana ne message gye mbadde nnyina wiki yonna mu misingi. Olaba nti tubadde ne service ey'amaanyi ku Kanani naye nayo sigyogeddeeko. Njagala kwogera naawe. Okyali ku mulamwa? Ozuukukira vision yo oba ozuukukira vision y'abantu balala? Bw'oba ozuukukira vision yo Mukama yeebazibwe. Bw'oba si gy'obaddeko
kikyamu munnange abantu nga balindirira ekiyinja okugwa balindirira ekiyinja okugwa waliwo abadaloza ndi story ngivuddeko sisobola givaako ne baza mukama nti okuva mu mwaka gwa 92 ku KPC which is Watoto Church now gye nalokokera mpola mpola mukama nanzimba paka lyampa okuyitibwa ebyokuyitibwa mukama si byangu kubanga aba kuyise kwolekana bwenyina setaani naye ekirungi nti amaanyi tigabagago gabaga mukama naye okuva mweje emyaka sikombanga ku kintu kisobola kutabula bwongo bwange ekitamiza kyonna ekyengeri yonna nolwekyo bwe mbanyumya story Katonda yabagijeyo olw'okuzimba akati nzijukira nali mwana muto ebibanja byatundibwa layisi mu buli mulembe mubeeramu abantu abategeera wangi mu buli mulembe mubaamu abantu nga ye Katonda yamuwa obwongo bulala so abantu nga bagula ebibanja n'obuuza nti mwekinja bwe kiri bati kigwa tekiri bagwira abantu ne bagula ebibanja ebya layisi ennaku nga bali ku countdown nga bolaba okulonda kati bwe tukubala abantu ne beegulira ettaka abantu ne bagula ente ndiwe Masaka Sikulimbe abantu ne bagula embizi ne bagula enkoko kyenzijukira nti ffe twalyanga nkoko buli lunaku twalyanga nkoko ate enkoko ezinyirira ennungi abaatundanga sente nga bazinywamu mwenge bali bakatugunywe gutukwate Katonda balija tuli mubuuza nti ani yali yakola embidde so abantu ne balinda ekiyinja mbu abazungu kye baawugula kigwire Africa olunaku ne lubanga ebula lumu ne beeyongera okufunda ebintu byabwe ku layisi dondolo beeyi dondolo abaali abaafu ne bagaggawala abagagga ne baavuwala era awo nategerera nti obugagga si sente obugagga magezi wangi kinootinge obugagga si sente obugagga magezi twakigabanyeko ne Mulankyawa nti alina okwolesebwa mugagga nnyo okusinga alina sente nga talina kwolesebwa abantu bagaggawala abantu bakola sente ne bagula ekibanja kati mu kyokulabirako ekibanja ekibadde kisaana milioni 20 ng'omuntu akigula emitwalo 8 oli akitunda nga ali convinced nti ekinja kigenda kugwa n'abantu bagenda kufa zolaga omulungi tezirwa ennaku z'omwezi oba ani yali yazibulira bannayuganda ejjinja kwe ligwira ku ssaawa 6 kyenzijjukira ndooza kwolwo waliwo eclipse kwolwo waliwo akayisanyo k'enjuba n'omwezi akazikiza ne kabanga akakwatamu abaatunda ne balowooza nti baalya ne balowooza nti abaagula baafiirwa wenjogerera n'olwaleero ekinja tekigwanga oba ani yalimba bannayuganda oba ekirimbo kyali kya nsi yonna oba kyali Masaka wokka gye nakulira nenkulabira abamu bwe badda waggulu abalala ne badda wansi abamu badda waggulu abalala ne badda wansi ng'enjawulo yali kutegeera ekinja bwe kiba kinaagwa osobola okuba ng'olidde ensingo gimazeewo bw'obanga onooba tolidde ensi kugimalawo lwaki togumiikiriza oba ofiirwe ofe n'ebibyo
abantu ne batandika okujja abamu bagula ku baganda baabwe banganda zaabwe babegayirira babalekera ebibanja babalekera amayumba kale bapakase banabadizaamu sente ezikubisiddwamu nga naye buli yeyagula agamba nze nali nsazeewo nkole ki nfiirwe gwe wafuna ebibyo bye wali oyagala wabirya. So ennaku tezaala ne zigwayo na zino nkukakasa zigenda kugwayo. Nkugambe nti njagenda okudda okwogera emisingi gya wiiki ejja ku Lwokutaano. Olwokutaano weekeri wadde wakati mu nnaku zonna nja kuba nkola emisingi ng'ebyokulonda byawedde. Nolwekyo tebikwemazaamu ate tebikuliira budde. Kola emirimu gyo. Don't lose a day. Don't lose an hour. Tofiirwa. Mugandalo lya weekend eno. Sala amagezi obeeko ky'ogamba nti kino kye ngenda okukola mu nnaku ezisooka mu mwaka. Alonzi Bugingo gegange program emisingi bwetyo bwetambula kamba umuzeemu mulowoozeemu. It's a Friday weekend. But what are you thinking? Is your brain at rest or is it active? Tovaawo ekitundu ekisooka tukimaliriza katukomewo oluvannyuma lw'akalango tukole ekitundu ekyokubiri. Mukama nga bali omulamu mu linnya lya Yesu. Amiina. Mukulikeeyo ddala mu bulango bwaffe obwo. Mwebalire ddala okujjumbira akalango ako. Njagala okwebaza omu ow'emukono eyataddeyo mu Centenary Bank ku account ya Prime Ministries International nga osobola okuteekako tithe, osobola okuteekako offering, any support oba eza Pentagon. Wataddeko obukadde 5. Twebaza Katonda. Twebaza mwenna ne bw'oba otaddeko butono butya akatono kazira mu liiso. Mpola mpola ennyumba ya Mukama tujja kugizimba. Mwebale abateekayo tithes and offerings mu Absa Bank ku account za Prime Ministries International. Mwebale okubeerayo nga mukola naye nga mwekubiriza nti waliwo abawo omukisa ye Katonda. Muteekwa namu okutuukiriza obweyamo obuva ku mitima gyammwe. Ekyo tukibeebaliza. Era ku Sunday eno, this Sunday service, tugenda kubalaga Pentagon eyeriko ne parking gaggadde, parking ya kalina, buli kimu kigenda kubanga kivaayo bulungi. Ate ennaku z'omwezi nga 24 omwezi guno gwennyini ogwa January lulibeera lwa Sunday, lwe tujja okufulumya embalirira yonna eya sente mmeka ze twakakuŋŋaanya. Nkola yaffe okukuŋŋaanya nga twogera. Nziramu nkola yaffe okukuŋŋaanya nga twogera. Naye ndowooza bw'abayo project Sitaani ze yali atidde, yatya project gye bayita Pentagon. Yagitya nnyo. Twagula ettaka n'ayuuguuma, naye yajjayo n'ag'obusitaani gonna. Sijja kubibaddiramu, mwenna mubaddewo. Mulabye bizibu byenkana bitya bye twafuna, ate ne Mukama n'atuwa obuwanguzi bwenkana butya. So obuwanguzi bunene nnyo. Kanisa weeri, kanisa nywevu, Pentagon yakuzimbibwa. Era ekyo bw'obanga otwalayo sente zo, Sitaani ogenda ng'omugamba nti alimba. Pentagon ejja kuzimbibwa. Ate nammwe yessaala yange gye mbasabira, buli omu gy'oli, Katonda akuzimbireyo Pentagon yo. Eyinza obutabeera mu Pentagon shape, era nene kanisa ekigiyisa Pentagon si kirala, kubanga plan eraga nga emitwalo 3.8 gitula mu Pentagon. Tutegeregana. Naye kye ŋŋamba nti Katonda ajja kumpeera ey'amaka. Naawe olimanya nti gano gaava mu kiri kye nakolanga mu kyama. So ku Sunday no mu Sunday service anaabeera ku TV okujjako ow'oku radio y'abatalaba naye abaawulira abanajja kukkana ni mwenna. By the way,
ministry y'ebyobulamu recommending abantu okugenda ewantu nga it is an open space. Kigambibwa nti bw'okuŋŋaanira mu kizimbe akawuka tekalina we kaddukira. Ffe ng'abalokola basabanga oddako mu nsonde n'oddako wali oddako wali wadde muli mu social distance. Akalina bw'aba yakololedde mu area yaawo mu kizimbe kaba confined kaba muli. Olukuŋŋaana olukyasinga okubeera safe lwero lubeera mu open space. So Katonda mumulaba bw'atyo bw'akola ebintu bye. Tituyinza agamba ntuluddewo okuzimba naye ate era mu butayanguwa kubanga project nene asitula helicopter tabanga asitula Boeing. Nkidamu asitula helicopter tabanga asitula Boeing. So era tuzimba mu ngeri yaffe naye ekifo nga tetunakiwumuzaako kizimbe kyonna ate laba bwe kyafuuka advantage. Laba bwe kyafuuka advantage. We wantu omuntu wajja n'akakasa ne bwaba minisita wa byabulamu nti ali safe. Social distance yeeyo akawewo keeko tubeera mukasana mbeera yonna nga bwefaanana. Okuyingira opimibwa bulungi, osanitizingibwa bulungi, oddamu ate walina onaaba mu ngalo bulungi, n'ogenda records ne zikuumibwa bulungi, n'ogenda mu social distance yo n'otuula n'wenjoyinga Katonda. So luliba lumu ng'ebyo history nga tubiraga ku screens abazzukulu nga babuuza kiki kino. What was that? Nga babuuza mu luzungu olwo lukambwe. What was that? Owulidde. So Katonda abampeera amaanyi, abampeera omukisa yonna gye muli okuba nti ennyumba ya Mukama bali ku mutima. Tugenda kikola mu mulembe gwaffe. Tewali kigenda kutuza mabega. Sunday eno mu Sunday service tugenda kubanga tusabukula. Sunday wedde tugenda okusabukulula. Era kyekyali ekisuubizo. Ne tulina programs. Tulina programs empitirivu ne tulabikanga Katonda yennyini yakikwata n'akyeteera ebbali. Twagenda okudda mu kirowoozaako nga service eggwa. Ne tugamba nedda. Tetujja kunyigiriza plan ya nyumba ya Mukama ku nkomerero ya service. So this Sunday service, we are going to introduce to you that plan that includes the parking. Sunday eno. Naye mu byonna Mukama batuweera omukisa. Bwe tuddayo wali we twakomye tugamba bwe tuti nti abantu bafiirwa ebibanja byabwe ne bafiirwa ente zaabwe nga beeyagalidde, ne bafiirwa embizi zaabwe, ne bafiirwa embuzi zaabwe, enkoko nga bazikuwanga genda bakulya za nnyongeza. Olunaku lwe baali balina ne lutuuka mbu ensi lwekoma, ensi tiyakoma ku olwo. Ensi ne yeeyongerayo, ensi n'ebaddugalira. Nkugamba ki? Nti ku Lwokuna nga 14 mu kulonda ensi si weekoma. Wakyaliwo obulamu obulala bungi. N'abasaba bonna basaba emyaka 5 okuva ku president paka ku kansala. So kiba kya buswavu nnyo ensi okubanga egenda mu maaso nga gwe wakoma. Nolwekyo emirimu gyamwe mugikole kubanga era emirembe gye twetaaga mu bannayuganda mu Uganda. Ffe bannayuganda ffe tugenda ogiteekawo. Bw'oba topulaninga kukola bubi ng'enteekateeka zo si za kukola bubi muntu munno olw'ebyobufuzi nga naye tapulaninga kukola bubi nange sipulaninga kukola bubi n'oli tapulaninga kutukola bubi, kitegeeza ekintu kimu kyokka nti peaceful elections. Waliwo okuwangula, waliwo okuwangulwa. Abeesimbye ku ntebe y'obwa president bali 11. Nkugambye mu Lubaga South wano wetuli awasinzira eddoboozi n'okubuna ensi yonna. Beesimbye oba 14 oba 18 bayitirivu naye nga kulina okuvaako mbaka wa parliament omu.
abasigadde temutingana nammwe mukimanyi eno sinjiri ebabuulirwa nti ku buli abeesimbyewo awangula ali ogu nolwekyo tukimanye nti kize ate kigenda kuggwa bwe kiba kiggwa osigala otya avoid to stop your life because of certain events kiwandiike avoid to stop your life because of certain happenings certain events don't be overtaken by events tolowooza nga bali ab'e Masaka ndowooza n'abalala balabika bangi nnyo oli yali Afirika yonna ne bafiirwa ebintu byabwe ne munnange Katonda nga anaakuwa eky'omujega omugezi yalya wangi eky'omujega omugezi yalya ate n'ensi erimu abantu Katonda babikkulira nti kano ke kadirisako ak'omukisa abantu bagulanga ebintu abazinywa ne bazinywa naye munange ensi tugiryako makoola so toyimiriza pulaani zo toyimiriza birooto byo toyimiriza kwolesebwakwo kyekibuzo kyembuzo olwaleero nti ng'ennaku z'omwezi 8 today this Friday how far kati gwoba obuuza nti how far ate bona omwaka ogwakatandika gwonootandika guggwa ewaffe Masaka bagamba nti anaazina takumba bw'olaba omuntu ali mu kukumba naye ng'ate bagiridde mazina maganda omanyanga nti osi muzinyi anaazina atandikirawo so newankubadde nga olugendo lunaku 365 twagala kubuuza okusinziira ku vision y'okwekyo kyogoba ku goolo ze wasimba tageti ze weewa ennaku 8 osimbuddeyo okuwadde ekigere oba olinda ziwere 8 Kabaka Singa engoloza nti omwaka ogw'ennaku 365 gw'ojja funamu ennaku 8 8 days are a good sign to show a good beginning. Nolwekyo muganda lo lino kola nga Yesu bwe yakola. Matayo 16 ole 13 okutuuka 17 n'abuuza abayigirizwa be nti abantu bampita batya. So abamu abali mbyobufuzi nawe wakitegedde ntogenda kuwangula. Anti nze amazima ndi mubulizi waago. Amazima ge gafuula omuntu ow'eddembe. Only the truth sets people free. And Jesus is the way, the truth, and the life. Bw'obanga bwe weeteeka ku minzaani va kuba akajubi. Ng'olaba togenda kuwangula. Stop spending. Start planning. Erinnya olikoze bakutegedde. Gy'oli bw'olidda 226 tojja kuba ate nga atandika obutandisi. Ojja kuba olina empanyi gye wasemawo. Tutegeregana. Kati ku mulundi guno bakutegedde naawe okimanyi toyinza kuwangula. Leka kukkiriza bakufera. Sente zikuŋŋaanye ziteeke ku bbali. Bw'aba yakusapootinga kolanga bano ab'embaga. Ab'embaga bangi babawa sente. Ne mubuuza ebintu nga tebyala. Nga tebaguze bintu bingi ng'ate mwabawa sente nnyingi. Mwabawa sente mwagala 2 ya lunaku lumu. Naye embaga yo obufumbo si bwa lunaku lumu. Marriage is a journey. Kyebava bazikwata ne baziconfiscatinga. Ne babeerawo ne babatunuulira bamaze dde okugattibwa. Oba munaagula ebyokunywa mugule oba temugule mulekeyo. So ogenda okulaba ng'embaga ewedde nga baguzeeyo akamotoka akabatwala ku mulimu. Yagamba magezi baba tebababbye. So naawe munnabyabufuzi gwe bakyawaayo akasente bw'okasiba toba na mutawaana kubanga bategedde dda nti towangula.
era bwo wategedde nti owangula gwawa amagezi genkuwa yongera mu amaanyi okitegedde kale Aloysius Bugingo gegange mbagalize gando lya weekend eddungi erya reflection self reflection wekube mu torch naku munane ezise ku Sunday tujja kungana ku Kanani mbebazanya badde mulancha waza wiki yonna yorwaliro tusabide muntu ku muntu buli kimu kitambudde bulungi tukirize Sunday mukama cyana atubikulira kye tunakola naye ennaku zino zikozese tuddemu ku Monday nga tutandika business as usual. Banna Uganda tukume emirembe twekume covid yambala maski kuma distance sanitize naba mungalo tokwata maso tokwata mimwa tokwata nyindo wekume obere mulamu naye mukwekuma okubera omulamu omutwe guberenga gukola. Aloysius Bugingo gegange kambalekere amawulire ga Salt TV kambalekere programs za Salt FM mukama bakume temuvaawo. Amin. Soul Television.